Kumulabi wa Next Edition TV. Mkwani lisa kukumulunji weneji kumideko yonajo gira maso. Nwango tulabi mitundu bia guanga bia nebio enja ulu. Nyongiru kweba za kwele gambo kulacha benji mikutu jonajo sando kwango gira maso. Nwango gubira Next Edition TV. Nogufula yo number one station kwa teke duku wango funi ya maulire. Kwa nyo kwetu la ensiona. Program bajita seka nyuria extra the undercover. Dine chari wange chilabila Lawrence kukamera. Kukusia kwa analisi nisigwe nina. Nalabi inga mikwani jafabani muguanga lia USA. Likule imbiro President Joe Biden. Mubeira kukonyo. Nalabi yeko banana. Nansibe guanga ya UK, United Kingdom, nabalabieko kwa nansibe guanga Uganda, Chegegwa, Chankwanzi, Cheruhula, Bukoba Nsimbi, Metiana, Sembabule, Kalungu, Masindi, Fort Potro, Kasanda, Aijuman, Pakwachi, Lila, Soroti, Busi ya Malaba. Mikwano jafaba wanga ya Saidi Zeruero, Kampala, Wakiso, Mukono, mwebali kwanga mgeze maso, nukumanga mtuwe kumideko. Mkugambi ya kwenda kurwarero, ngeda kuvuga muko speed again, ukubeira empamfu inyo. Wabla njaku sabo gene maso, nukumanga kategira umutwe. Omanju za Tom Testes. Simulala, yenze muzukuru wa Chadondo Frankasie. Saka stasi kona kuminemu, omanyabu manyo kufa mande paka lwakutano. Eno toja jisu mwanga. Mkwarekeleza mugwange ya Uganda, echibuga echikuli bachita Kampala. Chikulembirwa omulodi Salongo Elias Lukwago, egwanga Uganda chikulembirwa President Yoweri Kaguta Museveni. Tipo habulwa. Ona akwate ntebe mwagwa lukumeta chena na mukaga, eno tukido na kuruwa ilunga ya chari President. Chitekedwa kuwela, atenga tichitekedwa. Wabula. Ngachaga kasibwanti ya President ageze maso no manga afugira ebanga edene buchanga tufuna obwetwaze eranga nemo Africa muko wa President abasingire do kwanga bafugira ekisera ekiwanvu wabalanga ne tukido na kulwalero ono tanaba kubanga alaga signs and symptoms ezinzo kakasanti oboli yao mwete futefo kuumulo batadda eshindo kireseewo kutya naddaleri bannabyabufuza abamuvuganya n'amawanga amalago nagona agawakanya obukulembezebwe eyo no si ensonga endeso na kulwalero nkolekeza buterevu ku bigambo bya omwogezi wa police Fred Nanga byavuddeko na kakasanti Bobiwine seta mukyagulanyi President owekibiina kya National Unity Platform okakasanti enkungaana ze zonna zonna zaabadde zisaziddwamu zino nekungaana ssentebe w'ekibiina kya National Unity Platform Senta mukyagulanyi Bobiwine yazita andika gye buvuddeko ng'ekiruubiriro ekyogenda nga jjukiza bannayuganda nti abaffe tukyali ku mulamwa era omulamwa ogwatuleta mu kalulu akabiri abiri mu gumu akaaliwo ngenda kusomeza 14 ekyamazima tetuziviirangako ddala jjukira kino kigenda okuba nga tekibeerawo nga waliwoko ekibinja ekya Muhoozi Movement oba kye tuwandiise Muhoozi Project omulimu ttiimu chairman omulimu ttiimu MK jjukira nti bannayuganda bino ebiwayi byanjawulo waliwoko ekibiina kya ttiimu chairman Oba abasinga kwa tumanyinga Toyota. Wenaye muganda wa mukulembeze w'eggwanga. Tuina muko timu MK. Echo nno kirimu ko mukulu amanyiddwa nga Sodo Kaguta. Oyo naye mutabani w'omukulembeze w'eggwanga actually ye muto waabwe. Tuina muko ekibinja kimanyiddwa nga Muhoozi Army. Ekinono kye kirimu ba Bala Mbaragahare, mulimu ko ba Frank Gashumba, mulimu ba Daudi David Kabando no mukwano gwange mbaka wa Kasambia County n'abalala. Naye nno ebintu bino nga bigenda maaso n'okwanga bitambula byatandikiriza mpola mpola ng'ebiringa eby'okukuza birthday mu Nayuganda gye ne wesanga nti ekintu kyayongera ddala okubanga kiranda abakulu ne bongera ddala okulagira obwetaavu. Omukulembeze bw'eggwanga kino kireeta okebirowoozo bingi nnyo nti ddala kitufu omukulembeze bw'eggwanga bwabaakomamu kalulu akajja ate mutabani we agenda kumukola ate yabaffe bwabanga ddala mutabani we agenda kujja Bobiwine yagenda kuyitawa ye kigenda kubeera kitya nkugambye njagala subscribing sharing commenting liking tukatandika mpola mpola wabula bwe tunakamali ojja kubukkiriza oga nti ate Next Edition TV kale gwe mukutu gwensadde okubanga ngera maaso n'okubanga subscribing ako amawulire gageze maaso n'okubanga gasasana oluvannyuma lwa senta mukyagulanyi Bobiwine okwolekera mu bitundu by'eruwero gyagenze maaso n'okubanga ayogerera ebigambo abakulu bagamba nti nno bino byabadde mu kwata oboolyawo okusiga obukyayi n'obusosoze abasinga kye bageze maaso n'okubanga besigamako nga baga nti omukulu ono alaga nti ate oboolyawo kino kyaliokera okubanga ate munanga plantinga eri bannayuganda kyandibaviiramuko oba kyandibaleetera obuzibu Bobiwine okusinza ku bigambo bye yategeeza n'agamba nti okusinza ku pulezidenti w'eggwanga lino abaganda yabafuuyirira ddala kintu kyakuzanyisa era nga takyabawo wadde kitiibwa era nga ne mu nkuŋŋaana ze n'enjogera ze ez'enjawulo aza kinoganya nti abaganda kale tabeetaagira ddala ekintu ekyayongera okubanga kisaasa na eri amawulire n'abantu banyo okutandika okubanga bagamba nti Bobiwine ebigambo bino byadagenda maaso n'okubanga ayogera byabadde biraga obusosoze okusinziira ku bakulu abali mu gavumenti eya mwami Yoweri Kaguta Museveni ebimu ku bigambo ebirala ebyayogeddwa byabadde bingi nnyo ng'ebyokulaga bannayuganda okwerwanako n'ensonga erapitirivu nnyo abakulu kye bagenze maaso n'okubanga balowooza nti kino nno kyanditeeka eggwanga mu katyabaga singa Bobiwine agenda maaso n'okubanga yeeyongereoka n'enkuŋŋaana ze munnayuganda njagala owulirize wano bino betwogera si bye byenkomeredde ate bino byenkuwa nkuwanga ndowooza yange munnayuganda si endowooza za bannayuganda wabula nkuwanga ndowooza zange era
Muna Uganda gwatasobode kubango kavunura bulungi nyobo kategero bulungi. Oli wa debo kuwa option hiyo, oli wa debo kuwa endowoza. Wabula endowoza yange nga a concerned citizen ateranga muna Uganda wangalira munsi Uganda atera akolera mu Uganda buli kimunga chakula kisangidwa mu Uganda. Njagala kutegeza kogwe muna Uganda nti nga Bobi Wine agera maso nokubanga atalaga ebitundu byegwanga ebyenjawulo. Amawanga n'amawanga g'abantu abenjawulo. Omuli mu Eastern jialike mayuge nembitunde ebirale eri mu bitunde bilala ngambale na walalo naona muna Uganda njagala kutegeza konti abantu banji badegera maso nokwanga bamukunganirako nokulaga okwegamba okuyayana kwawe eri center mu chagula nyimbo Bobiwine ekintu abasinga kibebuza ati dadala bwekibanga eno twandise tribalism why is it that abantu bagenda maso nokubanga bamukunganirako botula ku Bobiwine omukyala gwaji namo na Uganda eraju yakoze post ku Facebook ngalaga nti mukazi gwe statement yabadde mu lunyankole mukwano gwange editor mavino jawajo obojja katulagawo post Bobiwine gye yakoze yo yenyine jogera maso nokubanga olengera yalaze ebigambo bya lunyankole ninza kukunda nebiranga byabitaddeko nagamba va kubali ba abawo za tribalistic smart tribal chi ngakabonera kaga anti Bobiwine akulaze ti musajja muganda ate ko side eri omuchala gwaina ava mu western oba mu nyankole kale ngakabonera akandugedde okubanga kalaga nti ebigambo bigenda maso nokubanga byogerwa sibitufu nakamana akeddagala jukira nti Bobiwine atalise nkungana ze wata niko kubera oke bigambe bona u ebiwanuzibwa ne security agencies zondoka kasati mugwanga Uganda mwalimu balusewo ko ebibwatuka yetwandise bombs oba bomb muna Uganda jagala kutegesa ko gwagenda maso nokwango gobelera ebintu ebyatandika nga ebyolusagiriro ku kanisa ya Miracle Center Rubaga eyomukurembe eyomukuru amanyidwa nga Pastor Kayanja kakati kuwata ndiko gera maso nokubanga tuzula ebintu binje nyo ebyali bibwatuka ekyo nono mukulichali hanu mukwebeze gwango kujja nayo gera nga buchali era nategezanga ku mulundi guno omuntu okugenda mu loji okugenda mu fe byenjawulo oyino okubera ngo oli very keen nga wegendereze dwa nyo kubanga ekiri mu gwanga kinzo okubera ate kirale nyo abantu banyo ba political leaders na daba vukanya government ya mwami yulika kutwa M7 bata niko kulaba ngo mukulembeze gwanga bwa ine kigendero ekyo ku stoppinga enkungana za Bobiwine zaba date kateko kujja mu Buganda jukira nti enkungana zino wezi bizidwa muna Uganda gwagera maso nokubangongoberera nga senta mu kyagulanya ebitundu ebisinga badama zo kubisasanira kakati nga kyasigaza kwe kuingira mje twandise central betogera ku central togera ku tundu tundu lya Buganda omuli Kampala omuli Masaka omuli Mubende omuli Mityana omuli side za wali Sembabule mikwano janga abe Gomba mikwano janga bali side zeri Mulwengo district season nazo na mukono nenda la mpitirivu nyo kama na Uganda jane wesanga anti government yako ne badde chimanyira anti Bobiwine obuku bwagizi wa singo kubera nabo bwetanirwa nyo na dala wanu mu Buganda ayiranga ne mukalwa kagwa 22 mu gumunge ne kusomeze 14 Buganda yakolera yakubira dala ekibina cha NRM waguru nyo nyo kugama national platform akaluya kawuta yakoma kawuta nekayola buyozi mbituru bya Buganda negenda mu Busoga nekayolera ddala kati abakulu bano bade balina mukechiroza kiroza nti Bobiwine ino bamuleka na agenda ayinza obutachankalanya nemu na Uganda okusoka kyetu agenze maso nokubanga tulaba gwagenda maso nokubanga ngobera you can't imagine we have mbituru bya kuyima ladies and gentlemen ekiro chaba deche kambo nyo kubanga engudo za kwatiride ebitundu bya kwatiride echo ne chongero okubanga kiretoka okutyo kwenjawulo okusakwa political leaders na dalaba ba kukitundu oba mu opposition baga amanti bomb zizene zade sogerwako echama zimanti kayinzo okubera akatego akabadde kaliubiriddwa mu kuyimiriza political allies zo mukuru amanyidwa nga center mu kyagulanyi Bobiwine wabula okusinzira ngeri kyabadde planted nenge je bachi publishinzemu kyaleso okubanga bannayuganda tebakitwala nga asonga nkuru ne bakima publicity mukuchima pabriste babade batekeddwa kukola anyways any plans mumbera yonayona mulusungu tulina kye tuyita plan work kati awo Wanningtoni Demba ganti akasajja kanate olulimi olulimi nga kakalugonzi wache tulina plan work anti ekintu kinzo okubeera nga tochi planning in one day osochi planning ira in a week in a month in a years in future to come muntu kisinzira engeri jogera maso nokubanga olabamu oba engeri kyo reasoningzemu ku what could be the repercussions oba nje twandise consequences ezinzo okuva mu ekyo kyomaze okubanga osimayiringa ko okubanga owunyirizaako kakaba Bobiwine nga amaze okusaasaanira eggwanga ng'atambudde ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo okutya kwabadde kungi nti singa ayingira mu Buganda ate kintu kigenda kubeera wasi nokusinga ate mbitundu ebirala bwabanga ebitundu biri ebirala abikoze bwatyo jukira nti omukulu saba minister
omwe kitiibwa honarebo Robin Nabbanja je buvudde ko bali akyaziddwa ako ku mikuto ogumo gwa mawulire chakamba tikasirendeda uyu Bobiwine abantu abasomba uyu abantu abasomba nabadde yino mutugwe jogera koko ne wa NRM tuli kuchagula awo nangati owaye Bobiwine abantu abasomba emugamba nawo kirizigane kigambo cha mini saba minister honarebo Nabbanja abantu abasombera ddala uyu mwana kasiri abantu abasombera ddala nganti omuntu ateka kati Bobiwine ave Kampala agende Busia agende Mbala agende n'abantu abo onno kati zino ziba sente mpitirivu nnyo bwe tuyingira mu bitundu bya Buganda mu Uganda gwangoberera okusinziira ku mawulire egengera mu maaso n'okuba nga nfuna akawungeezi ako nnaku olwaleero ab'ebyokwenda bagamba nti buli political party yonna ekkirizibwa okutalaaga eggwanga apart from National Unity Platform. Political parties is on UPC, FDC, JEMA, ANTI, RSM, because of it. Byonna, you are allowed to do whatever you want apart from National Unity Platform. Tusobola okugumiikiriza ekirala kyonna. We can allow all of you okutambula, best you can move, Tumukunde you can move, Mugisha Muntu you can move, Katumba you can move, nabala mwena mwena. But bwechitu kakucho kugata mu center mu Kyagulanyi Bobiwine, you're not allowed. Era tokirizibwa kubanga otambula. Mpaka ng'ensonga z'ekibiina kino ekya National Unity Platform zigonjoddwa. Ekibuuzo ekyasigadde mu matu ga buli munne Uganda. Y'engeri yokka yokka eyabadde eteekeddwa okubanga ebeerawo. He, pinani ngicho ni byensinga okwagaza. Ate kati bw'ogaana n'okola ekintu ng'ekyo, ojja kunnyumira nnyo. Ofuna bulungi. Ekibuuzo kiri nti, y'engeri yokka yokka Bobiwine gy'abadde ateekeddwa okugonjolwamu k'ensonga ze. Because we expect or we think nti ekyandibadde kikolebwa at first kwe kuwandikira Bobiwine ebbaluwa. Okanga akabadde akagenderere order from above. Let him stop. Owachi. Let him stop. Because the tribe balu ya demo kumi stopi emu warning. The tribe de kugamba chazebozi. Ekirono kireta okukulaga nti ekibiina kya National Unity Platform na Uganda gwangoberera kyandibeera ekyenkizo currently in Uganda era nga Bobiwine yandibeera omu ku basajja abakyasinze okubeera ab'omutawaana n'okuteeka gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ku pressure n'okumweraliikirira ku kyeddala ekiyinza okuba nga kibeerawo bino byonna bigeredde maaso n'okuba nga bibeerawo jjukira nti Munnayuganda njagala kutegeezaako nti bwe kiba nga poliisi yakkiriza abalala bonna bagende maaso n'okuba nga batambula tegeeza omutabani w'eggwanga bamuwadde way forward kenegamba muhozi n'abalala bonna bonna they are allowed to move across the country. But apart from Bobiwine, chekeza nga Bobiwine personality ye personally nechibina ache tebasande kubanga ate bafuluma egwanga okusinzira kulukunga na Bobiwine yatuziza akukitebe cha National Unity Platform ekamocha buya badai ogera keri banna mawulire yategeza na ganti abaffe neta chino no government erabika kagenderere ngo mukadde akogga akokutuna fuyanga nokutuko nokunotulemesanga enteekateeka zaffe Bobiwine ayina enteekateeka zigenda mu ggwanga lya America akadde konna konna ndoza yasibule n'okusimbula I think. Yes. Akakati mu kutambula kwe jukira Munnayuganda agenda kumalayo ko weeks 2 yabo yabadde okuyaga nti weeks 2 zengenda okubanga siri mu ggwanga. Bannayuganda bategeeza nti kino tekiri ku nzenze ka wabula kirine ku fenna fenna Bannayuganda to be so much concerned about our country n'okulwanirira ekyekyaffe byabadde bigambo bya senta mu Kyagulanyi Bobiwine ensonga mpiti myezi genda maaso n'okubanga tezi weziri n'ebigenda munda mu ggwanga Uganda nkujjukiza omukutu wayita next edition TV subscribing sharing commenting tambuza enjiri eno mpola mpola jukira nti engeri yokka yokka gye tugenda okubanga tulwa mulamuke ggwanga lyaffe n'okutambulira mu kumanya mawulire kwetola ensi yonna tukyakweta eddala ensonga mpitirivu nnyo eziri munda mu ggwanga erya Uganda n'ensi yonna yonna okutwalizamu mbadde Francis lya AKMC Mayor abadde okubanga akakutambulira konna ku lwairo sekanyo lya extra ye program gy'obadde maaso n'okubanga ogobera kirabira Lawrence yabadde ku kamera ali wano mukulabiriza ensonga zonna zonna azatwandisa okubanga ekifaananyi kivaayo nga kiri kirya malidadi n'atabira mulala wita Huntington Dembe editor wange olunaku abadde Marvin yageze maaso n'okubanga bikwasaganya mbeebazizaako nnyo mwenna bannayuganda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo I sign out bye bye.